agamba oli alabika baamusiba oli yafa tebakyakubala kubanga era bukyangujja tobaweerezangayo yadde kikumi buli lwobaweereza obagamba simanyi omuwarabu yakusibira mu nyumba simanyi wadduka n'okudduka passipooti na biki wabireka wa mukama wooli n'odduka n'ogenda emaurisiasi waliwo omwana alina ensi gundi gyabaddemu mbu yazeeyo e Uganda naye mama wange Agnes banaye bwoteddako gwekyeyo kikuba gundi myezi ebibiri ng'oddayo ewaka bwogenda mu kiyumba ng'otoloka mbu ate mbu nafunye omu Nigeria bane wano waliwo eki Nigeria kyeki sima kintu nga bwekiti nempulira naye banaye mama wange Agnes n'amakula Agnes kati mbu abadde mu maurisiasi olwakuba pronunciation ye endala anyway nga bwabanyumiza abewaka wabagamba natoloka butolosi ne byonna byasigalayo kati ne bamanya oyo yatoloka n'aleka eri passport talina makulu ne bakuleka mu kiwonvu Aisha wedde konze ngambye mauli siasi so oyo mama wange nno Agnes buli lwolaba Agnes oyo aba mama kale leero tugenda kutaggulula embeera eziri awo nga mu mbeera z'e Uganda omulabe waffe yali amanyi yatumalawo ng'ekintu kyonna ekiriwulowooza nti kyakumalawo naye wakyaliwo essuubi Bayibuli egamba mu Yobu 14:7 nti wakyaliwo essuubi nate omuti gwatemebwa ne guggwa n'ekikonge ne kikalira mu nsi ne kikalira mu ttaka ne kikala kyonna ne kisensebuka ne kiggwaawo Bayibuli egamba waliwo essuubi nate ng'omuti bw'ogutema bw'ogwatemebwa ettabi lyagwo bwe wasigalayo bwe lifuna akaloosa k'amazzi olukuba likuba ne lutonnyerera obutakataka ne busammuka ne bubaako akatundu k'ettabi gye kabikkako akatabi ako kasobola okusimba emirandira mu ttaka Bayibuli egamba ne kamera ne kavaako omuti omunene omuti ogwo ne gubala ebibala okusinga oba okwenkanankana na guli ogwatemebwa kale tugenda kutaggulula ebigambo ebiri awo ebirabikanga ebya bulijjo tubiggyemu amakulu agatali ga bulijjo naye yo nga nvuddeyo mu busamize bwa Museveni sigenda gendayo abasabi mbategezeza ba prayer warriors mwena we muli okubeera nga tusaba olutalo olw'omubiri tulwane mu mubiri n'olw'omwoyo tulwane mu mwoyo leero ziri 17 omwezi gw'11 omwaka gwa 2024 waliwo amawulire abiri gempulira nga tegajja kuntuusa nkya ebulange sigenda kugendayo leero lwa sande profesa ateekwa okubeerayo mu bimuli mu Bulange ebyabaddeyo mwabirabye profesa ajja kujjamu ebyo sigenda bigenda munnyo naye waliwo ebigambo Mayiga bye yayogedde ku mukolo ogwo ogw'abavubuka bye njagala tugendemu ngende mpumbe wumbe week bwe mmala okuwumba wumba week ngende mu kigambo ku sande tetuba na Bulango labayo ate abaama ttivvi baabaganye okulaga ekyabadde waawo sigenda bigendamu ebyo tikyagenda kujja siyagala kuba saagala kuyingira mu layini etali yange lekambireko ebyo ebyenkuba ebyo lekambiveemu enkuba yatutte tenti ya Mayiga Mayiga n'adduka enkuba n'erekawo tenti omu abadde ssenyonyi ebyo lekambiveemu saagala bigendamu kuba ticha leero mu Bulange mu bimuli tewali ansooka mu kiraasi kati muwulire njagala kuddamu Mayiga nammwe bamafiya b'emmengo mujje wano ku vidiyo eno eggulire lyabadde bwe liti Ssaatikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga akalatidde abavubuka okwettanira obuyiiya naddala nga bayita ku mutimbagano agamba nti bangi betanidde nnyo omutimbagano wabula ne balemwa okwessa mu by'okwekulaakulanya ono abadde mu lubiri emmengo okuzza olunaku lw'abavubuka mu Buganda
Abavubuka bakunganide mu lubiri ya Mengo okwetaba ku lunaku lw'abavubuka mu Buganda. Bano bavudde mu masaza ga Buganda ag'enjawulo. Omukolo guno gwetabiddwako akulira oludda oluvuganya mu Parliament, Joel Ssenyonyi, kw'ossa n'abakungu abalala. Ku mukolo guno kubaddeko n'okwolesa ebimu ku by'emikono ebikolebwa abavubuka. Wabaddewo n'okuzannya ekigo ekiganda. Okwogera Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga akalaatidde abatunula okubeera abayiiya naddala ku mulembe guno ogwa tekinologiya. Ennaku zino tulina ebibuga kalimagezi. Laba omuswalo. Laba. Bituyigiriza ebintu bingi ebiwera era kyetukubiriza. Laba omuswalo. Omulembe guno. Bakozese omutimbagano n'ebipimo bikalimagezi. Laba konna bikakalaakalanye. Nga babiyiizaako. N'essimu, essimu zino zonna ziseereza. Wendi mfuna nazo ziyiziddwako ebintu bingi. Tugambe enkola ey'okuweereza ssente ya mobile money yatandikira wano mu Kenya naye kati esaasaanye wonna. Laba omuswalo. Mukwata Tamula abana abakubiriza okukozesa obukugu bwabwe okwekulaakulanya. Anaawangula ateekwa okubaako ekintu kyakukukamu era njagala buli muvubuka mu Buganda yeebuuze obukugu bwe bwe buli kukanika, mukulima, mubikwate byonna, mukubajja, muwulire, mukutunga, muwulire, mukubala bitabo, mukujanjaba, mukusamba kapiira, mukuza mmotoka. Buli mulimu gwonna gwetaaga era buli muvubuka asaana yeebuuza obukugu bwe buli. Obuvubuka mu Buganda okufuna kyagoberera oba kyakola. Abavubuka mu Buganda nsaba tutunuulire kye kyoyagala okukola n'okulaba bw'okifuna okusinga okutunuulira ebikulemesa. Ssentebe w'abavubuka mu Buganda Baker Ssejjengo atendereza Obwakabaka ku mulembe Omutebi okusoosowaza abavubuka. Tula abavubuka bonna tuddamu okusiima beeni kulwa oyali ajaguza amatikkira ge ag'omulundi ogwasatu. Yatukubiriza ng'abavubuka okusigala mu bitundu byaffe enkulaakulana okusobola otusangayo. Olunaku lw'abavubuka olw'omulundi guno lutambulidde ku mulamwa ogw'okutumbula obuyiiya kw'ossa n'ebitone okukulaakulanya abavubuka mu Buganda. Abantu babiri ulira bamafiya ba Museveni ki kye bakola? Museveni alina bamafiya mu buli wantu. Yakwata bamafiya n'abateeka mu kanisa ne bakulaga nti buli ekikutuukako sitaani. Ne bateekamu obubondo obubonyaabonya bannayuganda. Ne bateekawo counseling, I'm not against counseling gundi mu church, njikiririzaamu. Naye ba Museveni ekintu bakikyusa ne bakikyusa bwe bati. Eyo gye mugenda mu counseling gye mwekyo kyoggolera mu basajja ba Katonda nga muli mu bubano. Pastor nyina sente zange simanyi na Jeroni simanyi pastor nyina sente zigenda kuba ngenda kukola ne bakuleetera akabano ne kakutandika mu buli kimu ne bakuttaka ne bookya business ne bakola batya nga bakugamba sitaani kati ne musiba mu kanisa. Nga si sitaani. Ne bakulaga nti tosaba kimala. Ebizibu kye biva bijje nnyo towa kimu kya kumi. Kati ne mu Buganda naye waliyo bamafiya. Bakulaga nti abavubuka ba Buganda be batayagala kukola. Mwe bannange nze tujja bwe tunaabeera n'ekkanisa mujja kwewuunya. Ffe wano tutambula n'omwoyo n'omubiri kubanga tulina emyoyo egiri mu mibiri. Tulina emibiri egirimu emyoyo. Tugenda kutambulira wamu omwoyo n'omubiri. Mayega. Omanyi ekikubya abavubuka ba Buganda obwavu.
abavubuka ba Buganda emirundi gye balaajanye mu kufiirizibwa mu bizinensi zaabwe ne mu mirimu gyabwe. Wali okoze ewooki nga Museveni ogamba okusamba emipiira bagisambire wa? Ebisaawe byonna bwe biba tebirimu barakisi z'amagye na poliisi bazimba mu akeedi. Bwe baba tebazimbye mu akeedi, ebisaawe byonna birimu magye, birimu poliisi. Ebisaawe bye mwasangawo abavubuka bwe bakuŋŋaaniranga ne bakulaakulanya ebitone byabwe, ebisaawe ebyo biri ludda wa? Wayogerawo ki nga gavumenti emalawo ebisaawe? Kati ebisaawe byakusasulira ebiriwo byabwe, omala kusaba ne bakugaana. Kati nze mbuuza, abaana talent bazikulizeewa? Era wakolawo ki ng'ebisaawe bigenda bwe bityo? Omanyi mugera ne mumanyira ne mulowooza mbu omulembe gwammwe gwe mugezi ennyo mu bintu mmwe bye mwaga nga mutte eggwanga? Mulowooza mbu omulembe gwammwe gwe gusoose okulowooza ennyo gwe gulina ebyamakulu? Jjo nalabyeko mukasambidde ku UBC. Mukasambidde ku UBC yagambye mbu okuggyako kalicha y'abanyankole n'ey'abanyarwanda be balina be bafumbiza abaana nga kalicha yaabwe ya future eyongerako buli awa speech ku mbaga amaliriza awadde ente. Mbu naye kalicha ya wano Buganda wa batwala nyaanya, butungulu, kati ne batuyambako bijjawo. Biri bye bajjawo mu gundi mu mateeka mbu kasitoola ba omukazi n'omwana kiwedde senga ye yaani kakundi k'abanyarwanda. Sirwadda munyarwanda, sirwadda munyarwanda, mbidde munyarwanda. Mbu muganda wa mukasa mbidde yaani mbu yakulira ye musajja wa Ssaabasajja Kabaka mu Amsterdam. Mbu omusajja wa Ssaabasajja Kabaka akulira essaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Amsterdam, Bugundi, Netherlands. Nga naye Buganda wamanzizeeyo wali. Bino ebintu ne bwe nandibadde mu kkanisa olwaleero nga ngina kubuya mu kkanisa ya bisenge bye mbadde nsooka. Kubanga tetujja kufa ku myoyo ng'emibiri gibonaabona. Kati gwe Kamayiga kasajja gwe akakalaakalanye olinga akagege akakalirire. Njagala owulire bino. Wakolawo ki nga bino bibaawo? Nvuddeyo ebyogambye embunno, ebisaawe, abaana bakulaakulanye talent. Nkugambye ebisaawe baabimalawo. Talents bazikulaakulanyize wa? Kati bagenda kuntwala mu kkooti nti nkoze ki? Ennaku bbiri nti nazooddawo abantu bakole ki? Bino bye bimu ku bigambo by'omuduumizi w'eggye erirwanyisa envuba embi, Lieutenant Kanoto Kahira, oluvannyuma lw'abavubi ku mwalo gw'e Rambo okumusaba bakkirize bavube mukene basobole okuzza abaana baabwe mu masomero. Eyo ennyanja tebagiyita Victoria mutuggyeko obusiru. Eyo ennyanja bagiyita Nalubaale. Nnyanja ya Buganda. Abazungu bagenda okujja nga kuliko n'amagye ag'okumazzi aga Ssekabaka wa Buganda eyaliwo ebiseera ebyo. Era ng'Abaganda bavuba. Kati omusirikale wuuno ali mu byambalo agamba awadde obuyinza abavubuka bavubeyo ennaku bbiri. Bwe wakiwulira wakola ki Mayiga? N'aka akatweka kakusongodde kalinganga ekiyembe kya kkoona. Bwe bagaana abantu okuvuba ne babawaayo onule 2 days, wakolawo ki ku bavubuka ba Buganda be bagaanye okuvuba ne babawaayo 2 days ku nnyanja Nalubaale? Kati ova eri oleeta otugumba two, oleeta kasikeritoniko, weesimba gyali ng'omuwadde omukazi. Mbuno abavubuka ba Buganda baavu kuba tebakola. Mayego oyina amagezi mu mutwe? Mayego oyina amagezi mu mutwe ddala okakasa oli Katikkiro wa Buganda? Oli Kamala byonna oba Kasaanyawo byonna? Oli Kamalawo byonna? Toyina magezi. Eddoboozi lyo liri ki ku bavubuka ba Buganda be bagaana okuvuba ne babatuuza emyaka nti bagende bavubeyo ennaku bbiri bazze abaana mu ssomero?
only 2 days kunyanja na rubari. Edobozi yo lirichu bani yompuri wabusungu kubusa jobu batu doko mawone mpuga nga mamariri zobu enzi mayega yoyako miyewe ka bako mawomu wagu wagu mubade mubwenzi omazo kuveri omazo kwendo yenze oreto obi gundi vya visilani vyo vyoje yoyo nabiyo kukumbye obireta murubiri baseka baka neba kugobamu. Dead are not dead, they are living dead. Odanga muno zunza enzi ku emengo otuzunzi za wano kabotongo ne UTI. Gena. Wakola wochi ekizibu ekirimu wano watugamba ntino Buganda yekulembedde obwakabaka bonna mu Uganda. Nti era Buganda byekola bonna babikola mbubo wasituka ku mwanyi terimba n'ebitundu ebirala ne kololo byasooka okulaba ku mwanyi. Museveni yabasiiga ebintu ebyo gudu zonna zigwa wamu. Museveni yeye wa gudu mbu Museveni egulolo yayigiriza abantu okusaawa ebisagazi ne Museveni ayina amagezi mu mutwe okakasa ngu wayigiriza abantu okusaawa ebisagazi baneka Museveni kaasaze nanansi mbu amugaye to crush the Baganda kakute nanansi ne kasala chika makumi aga kasala nanasi mbwa mgwe tukurashi yu gendo kurashi nge nyoko neba na banna ange Katonda ine bintu byakola senga tubadde mukanisa twale tugenda kusoka tusituke tutendeleze emu oba tusinze mukama mukama atukoledde ebikulu ne byamanyi government ya Museveni nge tulagirira ebikulu ne byamanyi mbu baleeta obutunguru obukamwa naye enkulaakulana yonna gye batulaze eri mu baminisita abaweebwa emisavu eminene abaweebwa emmotoka amafuta alawensizi be basobola fo ekazi parish modo development of agriculture and farming. Ba minister babiri mu bunyoro yonna ekikulaga nti 4 acre modo parish esobolwa babede obusiru bwa ba minister ne government ya Museveni mwandi tulaze obuze ibuli obweri nga bukulaga nti naye nga bwina 4 parish modo bwina enkokeze nyama bwina enkokeze kamwa ne mututwala ku bumyu ne mufula mu lusuku lw'obumyu ne mutujjayo ng'obuzeeyi buli bwe buti nga buyina emmwanyi ezirika enkota z'abatooke awo ne tumanya nti 4 parish modo eka ekola naye Katonda nga anaakusiruwaza mbwe naremwe buliddwa omuntu gwewa mbuno bwa pulezidenti afuta Museveni nga ndi wano nze nembeera nga nze mumpite munkwase mulabe kye nnaakola NUP nkwata akalulu k'ekisolo nenkabbanga ntiikinga tana ne tukwata abeni UP n'obululu nga batiikinze kiki ambuleera yokka ne tukwata ne tulaga ensi NUP nga bwebba akalulu neba ne Museveni oli musiru yupinga ni mwenare nyizo kubba kalunga ka NUP kuka nga baki kinza ambulera ne mkwate box mukage zijudi atenga bonaba benzi kutenda bubu naba na imwe musaga sinja yo Kibalama jena muteka Kibalama na buru kukire ringa ba muteka kubba kalungi chisoro imwe musaga neba Museve na mkula ka development ya rimu ba minister yeyo ngeze yu ntari lorua sandi labayo watugamba Buganda Uganda yo next geze kabalu wa Buganda kubanga Buganda mwasiri kamukolera Museveni awo tusose mu Buganda ulile bweru wa Buganda
yayokeza omuvubi atenga musubuzi wabye nyanja tumusanze lwenyana mugombola ya Kanara Toroko mu nkambi y'abantu abasengulwa amataba olw'okuboga kw'ennyanja mu Tanzige oba Albati Kafero y'omu kubavubi abaludde nga beemulugunya ku ngeri embi amagye agalwanyisa envuba embi ku nnyanja mu Tanzige gyegabakwatamu nga bateekeza amateeka mu nkola nibu tebamala tusomesa bajja nga baasabwasa nebatuuka mu nnyanja mpooko ne batukuba naye ng'ebyobiwulira tebamala tusomesa ne batugaa twagala envuba enu etugitegeera bulungi ono agamba nti okuva mu mwaka gwa 2019 amatabalo g'abakuba tebakyalina bajjazi babeezaawo nga n'ensimbi ezigula ebivuba ebituukana n'omutindo tebazirina kubanga bya buseere batuule kubanga naffe eryato lya miliyoni 4-3 tetulisobola mayege nnaku eri ogiwulira genda buwa miliyoni 5-6 nabo tetubusobola Juma ategeka nga naye muvubi mu kitundu kyekimu okwemulugunya kwe tekwawukana na kwa Kafeero ebizinesi gye ndinawo sinayo ndala nkimanyi yebezaawo famire yange yembezaawo nze ŋŋanze tusobola kungambanye ne ngula eryato lya miliyoni meka nga sizikwatangako mu bulamu bwange sizimanyi na kuzimanya zino ze zimu ku nsonga abavubi ku nnyanja mu Tanzige ze baloopedde akulira amagye agalwanyisa envuba embi Lieutenant Colonel Mercy Tukahirwa olw'obulyako obuli mu kukwasa ennyanja ne Nalubaale n'agitwala olwabudde ku kyalo Kiyanja Erwenyana Mbukatikkiro ya Kanara amagye gaasoose kusomesa abavubi ku mateeka n'ebyeyambisibwa mu kuvuba Mbukatikkiro oyingidde mu mazzi n'eryato etalina license kati punishment yebakuwa osasula obukadde 10 mayego owulira buvudde obutasuka myaka 3 mayego owulira kino tekyabalobedde kuba wawaabira wa mukama waabwe nga bwe beekobaana n'abavubi okuva e Congo owulira mu nvuba emenya amateeka kyogamba mayego agamba wulire togawulira bw'omala okukubiriza abantu uwasoose n'obuuza lwaki abavubuka b'ogamba abatakola wabuuzizza kiki ekibalemesezza okukola wali obabuuzizzaako bye bakola ŋŋaŋŋaŋŋa okutunga ŋŋaŋŋaŋŋa When Latif Madoy was arrested by security operatives on 13th May, he was not scared because he had not committed any crime. He knew it would only be a matter of time before he was released. Police spokesperson Fred Enanga would later reveal that Madoy was arrested for being in possession of government stores, in particular those resembling what the security forces wear. He was charged in court and remanded to Kasangati prison. Still, he had no fears about being jailed. He got the shock of his life when the prison authorities announced that the dreadlocks that he had grown for the last 17 years would have to go. This is Latif Madoy before his hair was cut. He had maintained it for 7 years. Sina budde. Oyo musajja yali alina ebyalaani bye government si ye yabimuwa. Yayiiya ng'omusajja bw'ayiiya. Ne yeeyigiriza okutunga nga bwe yasobola. N'awa n'abantu abalala emirimu. Poliisi n'amagye nebimukwata nebimusalako ne batwala n'ebyalaani bye wabula ogamba muyiga wayogera ki nga batwala omusajja oyo ku bwereere awatali nsonga awatali musango wali olabyeko owa mbuuza wali olabyeko wa UPDF ng'ayambadde engoye za NUP okakasa engoye za NUP gundi za UPDF nedda tuzibambaze olabe oba nga banaasulawo nkeera enkya nkwate enkofira ya NUP njiwe Katumba Wamala enkeera bankeeramu kuba masasi wayogera ki nga batwala ebyalaani by'abavubuka eby'omu ghetto kati batungise nnyoko mbuuza mayiga b'ogamba okutunga baspecializinge mu kutunga batungise nnyoko nga ebyalaani byonna amagye gaabino na n'ebigundi mmwe basajja mmwe mulekerawo okutusirwaza nga abasumba b'abalokole bwe batusirwaza mbu sitaani nga Museveni yabikola wameyo nvuddeyo mpulira n'obusungu eyo nvuddeyo
eggulire eddala erinnumye gundi eryannumye lirino nalagambye waliwo obusiru obukutte ne bakitaffe bazadde baffe bamaama ne bataata obusiru bubakutte obuva ku Museveni ate buli mu NRM busufu rabayo Kizimbe Masengere, Evulange Mengo. Amawulire mu bujjuvu ngatandise n'abatuuze ekyotera bano balaze obutali bumativu olw'abakulembeze baabwe okwesuulirayo gwa Naggamba mu kukola ku nsonga ezibaluma okuli enguudo embi ebbula ly'amasannyalaze n'ebirala ekizingamizza ekitundu kyabwe bano bagamba nti abakulembeze baabwe tebakoze kimala okulaba nga bafuna obuweereza obweyagaza katwaba ebisingawo ku ggulire lino abatuuza bawangalira mu muluka gwe Nakatogo mu ggombolola y'e Nabigasa basisinkanye minisita omubeezi w'ebibiina ebiwozi by'ensimbi Haruna Kyeyune Kasolo ne bamutegeeza okusoomooza kwe bayitamu nina ebibiina byange abavubuka abamu bye tugezezaako okukola okufunda kw'ensawo yange bagamba nti bakooyoka kibululu nga baakoma kulaba miti gy'amasannyalaze mu kisanja ekiwedde n'okutuusa kati tewali kyali kikoleddwa tolabanga nnaku kulaba miti gy'amasannyalaze nga kulina ku ndiro bwe kuti ne gumala emyaka era kati egiweddeko nga guli awo ng'ogulabako bulabi omuntu oli gw'otegedde yagamba nti nga tandikanja Kasolo omumuggyako era bambi abamu ne baterebuka olw'amasannyalaze okukeera ku makya naye n'okutuuka kati emiti gyegyo gye bakugambye otuyambe mu ngeri y'emu abatuuze beekokkodde enguudo embi mu kitundu kino ezifumbekeddemu empompokoma z'ebinnya nga mu biseera by'enkuba gujja bagira ebyuma twakoma kubiraba wano mu kwale mbu nga bisala nguudo kati simanyi byasala z'abannawulira ngu zeeye eri simanyi we kakati akagunda tulakita ziwampa nga tukakolokota nga tukolokota buli lunaku kakati biwonko lwe bagenda okukakola kibateekamu kakalabati kati omuntu wakagaali tasomoka omubaka wa pulezidenti ekyotera Apollo Mugume akubiriza abantu okujjumbira enteekateeka za gavumenti okusobola okwekulaakulanya kyokka n'abagumya nti wadde enteekateeka ezimu zirimu ebirumira bakufuba okwetereeza basaba tujumbire government programs kubanga mwaziwulidde emyoga PDM honarebo yajjawano tubasomesa naye wawe badde bikyawulako honarebo minisita ekusente za PDM especially service delivery n'endala n'enguudo akawunda ako wulira ako kyakafollowinga akawumbi kwogera kwe minisita Kasolo ategeezezza nti ng'akyali mubaka w'ekyotera yakola buli ekisoboka okubunyisa emiti gy'amasannyalaze kyokka yennyamidde olw'okubanga n'okutuusa kati tebafunanga masannyalaze natandika amasannyalaze mukwagala mukwagazasaasaanya nemukwagaza nemyanjiri nengataataaga tugatambuzeeyo mukwagaza nzimaze ziteekayo emiti nagenje maze mukwagaza ebintu byonna wenakoma amasannyalaze emiti egy'owansi gyagunze nekino emisimbi gikyalimiramu tugenda gakola muwulire bulungi muwulire muwulire awo kati nze nina ebyuma ebyange kubanza eki business man ebisinganye bya district otegedde sonamwekyo nze amakubo otegedde njogeekole naye bannaye obusiru bukutte abazadde baffe banneye mukama atuyambe Kasolo bwe bamala omuwangula akalulu kubanga Museveni yakola bw'ati ebitundu baabigabana ne bamafiya baabwe Kasolo bwe yalaba abantu nga banyiivu eri NRM n'atandika osuula emiti gy'amasannyalaze okulaga nti amasannyalaze gajja abantu ne bamumma akalulu bwe bamumma akalulu Kasolo yayogera ebigambo bino gy'ebiri ku internet kwakuba nti obudde bunkutte yagamba tebajja galeetawo wano era bw'oba omanyi oyina ezange ze nakuwola zimpe tombuuza bw'osanga tombuuza kwata byange ogundi obimpe twawukanenga babiga ti n'amasannyalaze tegajja kujjawo wano kubanga enkulaakulana ye yagituulamu ye yagaana amasannyalaze okujjawo awo kubanga Museveni aba ayagala ekitundu ng'abantu be bali mu buyinza
kati ulile ichiriwo agambye kuchengudo yali nebyuma mugagga okusinga district number batata ne bamama ne bakubengalo ntiye businessman aline ebyuma ebikola engudo ebisinge bya district nti district mwenane bwe mwegatta temusobola temutuuka kasoro mumavivi wabula omusajja wenaale mwabadde ayambadde ogusaati gw'obusiru agambye bwati tuli mu kibululu tetulina masanyalaze tuli mu nzikiza naye mutuwe municipality mbuguno omulembe gwa Museveni tetulina kulumwa fe wano mutuwe municipality bwayogedde nayogera n'agamba tuli mu kibululu tuli mu nzikiza tetulina masanyalaze naye baagala municipality kati emirimu gya municipality mugera gikola muti municipality tebagikaka omuzadde bwokaka omwana okufumbirwa nga muto bakukwata omwana akula ne wabaawo ebiraga nti omwana akuze era bwaba agenda okufumbirwa liba ssanyu nga ddala atuuse okubanga afumbirwa munisipalite tebakakankake kati mwe mwagala kufumbiza mwana ku myaka 12 abali mu nzikiza mwagala munisipalite ne mukuba n'engalo naye mulina amagezi mu mitwe mbuuza mwe ababadde ne kasolo omuvubuka gwe nabalaga wano omuvubuka gwe baawamba gwe nakabalaga gwe nasembyayo wano okubalaga gwe nabagamba kasolo ye yamuwamba kasolo alina n'emirambo mu ttaka kati abalaga mbu ye yaleeta amasanyalaze jjajja wa kasolo alina ddaamu oba kasolo ye bwagenda okunyala anyala ddaamu nti buli wanyala wajja wa amasanyalaze kasolo akunkumula ddaamu nti akunkumule abawa amasanyalaze anti munnange ndi musajja muganda kwegamba ye akojowa ddaamu bwamala okukojoba ngaawo nga basimbawo ani transformer power plant awo nga basapulayinga amasanyalaze naye mulina amagezi mu mitwe kasolo yabakiikirira emyaka emeka lwaki amasanyalaze gatuuse kale nebya Latifu Sebaggala yakiikirira kawempe emyaka 21 naw emyaka 20 ngaali mu paramenti kati agamba kawempe mpya kyogamba ekadiridde emyaka 5 gyotabaddeeyo kati tulabanga gwe muzibu tulabanga gwe mukyamu okubanga kawempe wajiwa feeke feeke nezikadiira mu myaka 5 naye Latifu Sebaggala olina amagezi mu mutwe Edimasto omulamba dayirekita omulamba ow'essomero n'ogamba nti kawempe wagirabirira emyaka 20 n'ogizimba myaka 2 wotabaddewo emyaka 5 ekaddi eweddewo mu myaka 5 kati otuwa kawempe empya wagizimbisa seminti ki wateekamu musenyu ki wateekamu mitayimbwa ki gwe wateekamu feeke tokomawo oba oli wanopu totunyumiza tokomawo tukoye ejjogo lyabannabyabufuzi kawempe empya ojja kuwagirawo owa UPC waakiri owobote obote bye yalekawo n'amini bikyaliwo bipya ebibyo biwalese 2 bikadde kati otusuubiza simanyi kawempe empya mbunze owa kawempe empya sopiika veyo yatondere Buganda if not kawempe empya ngenda wameyo nvuddeyo ne musaba municipality awatali masanyalaze kasula abaseemu n'emirambo kati mutulaga mbu gye muddukira ebyo biwanyi kati buli weekend abeerayo n'omukolo okulaga otwanyi bwalimu otwanyi gwe twakuziika gwe kasolo tokyaddamu kufuna elective gundi position naaka ne bwe wawa chairman ero si wano
olinga NRM. Nawe Mayiga soko ononye bwoba olumirirwa abavubuka, soko ononye biki ebyavuwaza abavubuka. Banyarwanda mmwe gwe munyarwanda gwe Mayiga, abanyarwanda bo be bayavuwaza Buganda ne Uganda. Nze nemba Katikkiro abanyarwanda ne batwala ennyanja Nalubaale, bambulira oba Nalubaale kiri mu lunyarwanda. Naye oli eyo oli mu bwenzi, bw'omala okuva eyo mu bwenzi n'ojja ng'ozunga mbu olwoyiyiza omukolo gw'abavubuka Katikkiro kamalawo byonna singa omuzira gwakubyaka akatwe ne gukaasa. Bw'osoma mu kitabo kya Yusufu essuula 10 Katonda yakuba abasajja amayinja n'abatta, walade wasaana okuva effunfugu mu ggulu nga lya muzira likukuba akatwe likaabye, olyoka otegere nti Buganda erina ate teeka wali ate Mayiga ogenda kuva e Buganda awo ogenda kuva e Mengo. Tetugenda bawa bitiibwa nga mwetabye mu batubonyaabonya. Abantu temubabulira kituufu kiki kibabonyaabonya. Mwagala bakole ki ng'omusajja akugambye kukwata ng'ovuba kuku owa obukadde 10 fayini? Gwe n'ojja n'ogamba mbu abaana bakuze talenti ebisaawe biriwa. N'ebisaawe biri ku magombolola nabyo Buganda mwe bennyini ne mubitunda nga muli Mmengo ne muteekamu biki biki biki, ebisaawe byonna ne mubimalawo mu Uganda. Abaana tebakyalina we basambira mupiira kati abaana bazannya na mmundu. Naye katukuze omulembe gw'emmundu mujja guwulira, bajja bafumita ebiso mujja bawulira anti bazannyisa mmundu. Si kyekyo bazannyisa mmundu. Nja kutuma omwana wange agenda fumita fumita omuntu ebiso. Bana bazanyisa zibeneti tebakyalina kirala kye bazanya. Ennaku ezo nabuuza Ebeni, nemubuuza Ebeni osamba omupiira nti abaana bantema. Abaana bansamba ekigere nze ekigere kinnuma. Abaana ffe tebalina nawe basambira mipiira. genda eri totumanya nakutumanyira. Kale kati umbe wiki mu dakiika 10 zokka tuve wano. Olunaku lwali lwa Sande, obwo bulumi mbadde sobola kusula nabwo mulundi mula kuba agamawulire ndagala by'ekiro n'ensula n'obulumi obwo nga mpulira njagala nkwateka Mayiga nkatuge, sina wempita kubyogera n'engambo baŋŋende mbyogere nga mpulira nfa bawuddiisa abantu. Olunaku lwali lwa Sande ne tusoma ku bulagajjavu bw'abasajja ba Katonda okulekerera emirimu gyabwe ne batagikola nga bwe bagiina gikola, abalina obulumi ne beetuuma n'obuvunaanyizibwa bwabwe ne bwetuuma ku bantu nga bw'olaba nti mu ddwaliro ne wamala wabeera ng'abasawo batadde wansi ebikola lwe baggulawo layini eba eva eno paka bunjakko ng'eva wano wendi paka bunjakko. Lwaki? Abasawo baabadde tebakola kati obulwadde ne bwetuuma ku bantu. Kati lwe baddamu okuggulawo n'osanga layini, Yesu yasanga layini y'abagenge 10 naye nga mu kitabo ky'Abaleevi Bayibuli eragira bakabona okufaayo nnyo ku bantu okulaba nga babajjanjaba ekigenge kiwone. Katonda yabuulira n'Abaleevi oba bakitaffe mu Katonda gwe balina okujjanjaba abagenge. Kati bakitaffe mu Katonda ne batuuka ne babeera bakitaffe mu kutunda yeekaalu ne bagijjuzaamu
sente kutunda ne baleta mayuba ne baleta bidodododo ne baleta bintuntu ne baleta biki ne batandise nokutembeya abakazi owali kyogamba mu bawara no natusobola kulonda muno ronda mu mukuwe na mulonda osimye nze sisimye kati omuwala omuwala ye najja wama pasta nze musimye gwe omusajja osimye nange oyo simusimye damwonoonye byebiri mu kkanisa ne bajjayo abatannafumbirwa ne bagamba buli omu noonya munno tubasabire mugende mutandike life mu kkanisa ebigenge ne biruma abantu twasoma mu kitabo kya Luka essula 17 olunyo lw'ekkumi n'olumu paka ku lw'ekkumi n'ennya Yesu bwe yabasa bwe baamukaabira nti Yesu Yesu jangu tusaasire n'abagamba mugende mwerage bakabona ngala ne bababuuza bwe bagenda okutambula okugenda bagenda okulaba nga bawonye yali abagamba mugende mu bakabona bategeere nti n'omulimu gwabwe gwe baasuula kati NUP egukola buli muntu yenna ayina ennaku buli muntu yenna abbiddwako ettaka buli muntu yenna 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 awulira buli muntu ayina obutali bumativu buli lwalaba NUP ng'etambudde bwetyo eyiseewo n'agamba ha leka gavumenti ekyuke essuubi lijja kukomawo ebyafa bijja kuzuukira eryo essuubi lirina kubeera mu bakitaffe mu Katonda okuva lwe baafuuka bakitaffe mu kutunda Katonda n'asitula amayinja kati Katonda asitula omulembe omulala kati ba Museveni balaba bulabi ng'abavubuka bazeemu amaanyi baali baagala tubeere basekibote bagenda okulaba nga tuyitawo nga batulaba bagenda okulaba nga tuyitawo tugenze okubeeraga nti kati ffe tuliwo nti oyaani nti komanda Eddie Mutwe nti mumukwate ne bwe mumukwate akomawo komanda komanda Akirewo baali baagala tubeere basekibote tubeere mu bya kisiru tubeere mu bya kisiru mbunaffe tubeere nga bakaleera kugenda wali kwe ng'olwo tuli mu komedi tetujja kubeerayo mu komedi bakitaffe mu Katonda temukyalina makulu essuubi ly'abantu lyava mu kkanisa lyava mu bakitaffe mu Katonda ne ligenda mu nkyukakyuka abantu abali mu nkyukakyuka ab'NUP waliwo omukadde yatunyumiriza bwe yakutte Kyagulanyi mu ngalo muyise Kyagulanyi kuba ndi kitaawe mu Katonda kati nakotinze dda Bayibuli omukadde yatunyumiriza baamubuuza jjajjawo ng'owulira ndyenga mpulira engalo nsituka ne mu bbanga bwe nti nga mpulira kintu kinsitula nga nwana nga njagala mpitawo ngende eri ntuule naye eba ndaga oli omukadde waliwo omukadde yabadde tatambula bwe yakuteeyiza ekuseresa Kyagulanyi mu ngalo omukyala n'agwa wansi n'akuba ne push up n'akkirira gwe vaku zine eza Museveni ziyagira nga jjajja omukadde yabadde tatambula yakutte bulungi ku ttaka bw'ati pulezida n'amugamba maama leka naawe n'amugamba nedda gwe mwana gwende kanze nkulage niŋŋamba bannaawe buli lwolaba Kazimba Mugalu ng'onyweza ensawo yo ng'oginyweza kwata ensawo Kazimba Mugalu bwakusala ensawo tokuba ku simu yange buli lwolaba Kazimba Mugalu setaani yaba amutambuliddemu essuubi lyakyuka Yesu yagamba bw'ati mudde mu muzannyo gwe munaasirika amayinja gajja kwogera kati amayinja kyovolaba buli bye twogera bibaluma lwaki ejjinja terimanyi kye lyogera dyo Katonda kyalitaddemu kubanga ejjinja kituufu teriryogera ffe tetwali bakwogera nze n'ekyokusooka nali nnanaagira nze nali soogera omuntu eyali ananaagira bw'atandika okwogera ng'omanya mitawaana myereere bw'oba owakana genda obuuze Falaawo Musa agamba nnanaagira nze simanyi kwogera n'amugamba gwe genda gyali mitawaana myereere okuva Musa lwe yatandika okwogera mpaka lwe bava e Misiri Yeremiya
yagamba ndi mwana muto simanyi na kuogera na mugama ha kati gwa abayogera abana nagira bwe batandika okwogera ngumanya bakazimba mugalwa abali bayino okwogera basirika kati fwa abana nagira tuba bagendo urabe science agamba bwati sija bigenda mukubabyo na katonda ya bichosa kati jinja dyo bwe lyogera jinja bwe litandika kuogera diba terimanyi che lyogedde iranze te mumbuza bina yogedde guru sibimanyi sibimanyi kubanga omuntu yangamba taipinga ubaiba and politics okuva kwolo byenjogera sibimanyi gwe kasita kibanga ku mutwe gwa video kwaliko baiba and politics tombuza sinze nabyogera anti mwasirika mwasirika ne mukola bye mutalina kukola kati amayinja gagenda ku directinga oluntu nga bwe lulina okutambula abayaga naye ate ne Miriam Matembe naye nawe ate Miriam Matembe wakisosiza Miriam Matembe watulimbye Miriam Matembe yagambye omwana ayina ennyumba esinge ya Museveni esinge ya Besigye esinge yange gwe bagamba omuyaga uyu mwana muyaga naye ate ne Miriam Matembe ya Miriam Matembe kintu nga yakiwanise wala nnyo ate naye mbu mulimu geeti osooka kwesooka esooka oteekako kigalo neyiggula eddako oteekako liiso neba ne Miriam Matembe ate naawe watulimbye bannange oli omukazi kajubi oba bituufu mbu n'otuuka wali walimu in a part of the house neba naye kuluno bwenzira we njagenda emagere iyo sigendangayo sigendangayo naye njagendayo kuluno oteeka okutuuka emagere kubanga Miriam Matembe alina engeri gye yanjagaza ekintu yagambye kiri ekiyungu kya Besigye toleeta ate neyange gubanga muzigo Miriam Matembe wanjagaza okuteekayo kati nsabe vacation ngende emagere awo twabadde awo twagenda ne mwezekeri esula 13 okuva ku linyolo soko tuba ku linyolo olwa 23 waliwo obulagajjavu bw'abasajja ba Katonda awo n'esula yonna nga balagajjala ne bazimba ogusenga ogwabwe Katonda gwe yagamba okumenya bayibuli ebanja abasajja ba Katonda bituufu ebyo ebiri njagala ngendeyo saagala mu binyumiza ebintu ebyo njagala ngendeyo nze mbirale naye ngende ne kamera yange nkwate ebintu ebyo Miriam Matembe abasajja ba Katonda musituke otherwise bwe mutaasituke bajeno balimu NUP NUP eyina bajeno eyina bakitaffe mu Katonda erimu bakatikkiro ba Buganda erimu buli kye wali olowoozezzaako eyina media department eyina baminisita kale ebyo ebyammwe kyetulina kyetubyetaagamu by the way mwe bakazimba mugalu tetubamisinga interreligious council lwaliro ne bwe mubeera mu meeting mu kizimbe ne kibakuba ne mufa mwenna ne mufa serwadda baali mwenna ne mufa olunaku olwo kitaffe mu Katonda Eddie Mutwe tumujja bujja wali kozi ye musiraamu ye musiraamu ne tumusindikirawo ku Odi Kampala nabira mufti atenga general kati ne tufuna ya wani ayine kirevu omulala ne tumusindika mu basodoksi nabira sipurutriatori waliwo awo omusajja simanya ayine erinnya lya Luyonani oyo wa basodoksi ali awali domanti engatto zaayo na lwangozi bulidde gwe musajja gwegwe oli oyo kulya sente za Museveni wali simanyi ndi wancha ndi mukika simanyi ndi wachika ndi simanyi ndi mukika oyo waba 7cd ali eyo kutujuliza toyi za bwerere temwina makulu anti mwagaana okwogera ana naagira bw'atandika okwogera tomubuuza kigambo kyayogedde abatakimanyi
mugezanga ne mumbuuza bye nayogera sibimanyi sibimanyi. Mukama yagamba kye nateeka mu kamwa ako kyono oyogera simanyi bye njogera. Olunaku olwaddako twasoma mu kitabo ky'Abaluumi nga twawula enjawulo eri wakati wa bannayuganda n'abatali bannayuganda. Bayibuli egamba mu Baluumi essuula 8 olunyiri lw'ekkumi n'ennya paka ku lw'ekkumi n'omusanvu we twasomako olwo. Katonda yatuwa omwoyo ow'enjawulo. Katonda teyatuwa mwoyo wa kutya. Tulina okuyimira mu buvumu mu maanyi mu bwesimbu. Bw'oba oliko ky'otya, twali mu kitabo kya Yeremiya essuula 39 olunyiri lwa 11 nga Bayibuli egamba genda ogamba oyo omwana gundi ne gundi abo abaana beni yupi abo abaana genda ogamba abaana beni kyukakyuka nti ŋŋenda kubeera nabo ŋŋenda kukola ekigambo awo kijja kutokota naye ŋŋenda kukuuma omuntu nneme mmuwaayo mu mikono gy'abasajja baatya. Ne bwe baliba bamukuta obulamu bwe ajja bukomyawo ng'omunyago mu mukono gwe. Yeremiya 39:16-18 kanziruke misinde. Olunaku olwaddako twabuuza nti nno Uganda ne bannayuganda Uganda tugiteekeddeteekedde tutya obulamu bwayo obw'omu maaso? Tuteresewa tukola tuterekawa essuubi lyaffe erya Uganda? Kwolwo twali mu kitabo kya Matayo essuula 6 olunyiri lw'19 paka ku lw'21 olumu. Muterekenga, toterekanga ku nsi, toterekanga mu nsi ewali ennyenje n'ababbi, naye obulamu bwo butereke kulanga otereka mu ggulu, kubanga ebyobugagga by'omuntu gye bibeera n'omutima gye gusula. Tokeranga ku makya n'okeera ku makya n'okola ebintu by'okoze olunaku lwonna ng'akawunti yo ey'eggulu toyina ky'ogitaddeko. Buli kintu kyonna ky'okola bw'olaba nga ky'ogenda okola bw'olaba nga tekigatta ku akawunti yo ey'eggulu kireke olw'obulamu bwo obw'omu maaso, the life after death. Ate mu by'obufuzi buli ky'okola bwe kiba tekigatta ku Uganda kireke. Bwe kiba kigatta ku Uganda kikole to the maximum. Nyina akantu kenababuulirako wano twali tuli mu misinde ku ssomero twalina games master baali bamuyita Odongo Gideon. Odongo Gideon yangamba twali tudduke gye misinde gy'okwetoloola. Nangamba Willy, run faster than your legs. Bw'oba okola ekintu kyonna ekigatta ku Uganda kikole munansonyiwa bannange, waliwo enamba enkubiranga nina okusooka okumanya kiki kuba tusobola okugwa ku breaking news wano, so mba nina okwatendinga okumanya then bwe kiba kirinda nekikwasaganyanga nvuddewo. Ekintu kyonna ekigatta ku Uganda kati
oyina okukikola okusinga n'obusobozi bwe bukoma. Neŋŋamba buli kintu kyonna kye tukola tukikole nga tumanyi nti mu nsi bw'oba oli munnayuganda bw'olowooza nti ojja kulowooleza mu kuinvestinga awalala weerimba, era ojja kumaliririra nga Uganda gy'olina okutereka interest yo ey'ebyobufuzi n'ebirala byonna, kuba twali tusoma mu Bible and Politics. Ku olwo twekoonako ne mu kitabo kya Second Kings chapter 5 ne twogera ku mulenzi oli Gekazi eyatwala ebintu mu kiseera ekitaali kyo, ye yalema okutereka, yalema okutambulira ku kye yali alina okutambulirako. Omusajja n'amubuuza byebino ebiro, kyekino ekiseera eky'okukola bino ebintu by'okoze wano kati okakasa kyekino ekiseera. So nayo jja kgendayo some gambye twasoma Matayo 6:19-21 ne Bassekabaka ekyokubiri 5 25-27. Olunaku olwazzeeko nabadde njogera ku mukisa ogwe tulina wakati mu lutalo lwe tulimu ne Museveni, olutalo lw'okukyusa eggwanga lyaffe Uganda, mukisa gwennyini Katonda gwawadde generation yaffe. Gwalabamu ekizibu, okyalaba ng'Abaisirayiri abaali ne Sawulo, naye bw'omala okwambalwa omwoyo gwayambala Dawudi, okuyimirira kwa Goliyasi yakulabamu opportunity bwalumba Goliyasi, n'okulemererwa kw'abano Abaisirayiri abaali ku lutalo kyawa Dawudi obuvumu okukola ekyamaanyi, era erinnya lya Dawudi lyatandika okuyimbibwa okuva ku olwo mpaka leero. Mpaka leero ne bendera ya Isirayiri bagiyita bendera ya Dawudi. Dawudi ajja mu pule ku kukuba Goliyasi, n'olwaleero bakyamuyimba. Naye omukisa ogwo yagulaba mu kiseera ekizibu. Goliyasi atuukuumye, naye amagye gonna gatidde ne Isirayiri yonna etidde ennaku 40, kyamutwalira essaawa ntono nnyo. Olunaku lwe yatuuka olwali olwa 40 lwe yasolovingira mu pulobulemu eyo, nga bamazeewo emyaka 40, nga bamazeewo ennaku 40 balemereddwa. Bwe tuba twasalawo okuyingira mu mwoyo wa Dawudi, oyo omwoyo wa Dawudi omulala waalemererwa bwe ppaba ebeera opportunity gw'oyingirewo. Kwolwo twasoma Dawudi bw'amala okuwangula Goliyasi, kati ate afuna olutalo lwa banne bano, kubanga Sawulo baali baalaga Isirayiri nti Goliyasi w'amaanyi. Dawudi n'ava ekamwokya n'abalaga nti Goliyasi si w'amaanyi, n'amumegguza ekigo, ate Sawulo n'anyiiga. Kwolwo twali mu Samwiri 19:19 nga Bayibuli egamba Sawulo n'ayita mutabani we n'abasajja be bonna abapoliisi n'abaani n'abagamba mutte Dawudi. Lwaki? Dawudi yabalabisa nti ebbanga lye mumaze mu opposition nga mulwanyisa Goliyasi, ebbanga lye mumaze ku front line nga mugamba mbu mulwanyisa Goliyasi mulimba, ye lwe yasituka Goliyasi lwe yasalibwako omutwe, kati olutalo luli ku Sawulo ate owaffe yennyini. Mayega Sawulo FDC, Sawulo Besigye, Sawulo Mpuuga, Sawulo mukimanyi nti abaana baagudde mu kintu nti Mpuuga ye lucky choice. Mpuuga mumulabirawo nga yeegonza bw'abeera mu audio nga jjeko Mpuuga mbu ye lucky choice, omwana yagambye naye bannaye kityanga Mpuuga ye lucky choice, Mpuuga ye lucky choice. Wamagwe wulira. Mutte Dawudi nga bonna abalagira kutta Dawudi.
olwokuba yatta Goliath kati nze mbuuza Sawulo wali oyagala okutta Goliath oba emyaka 40 mubadde mutulimba Bible gamba nti olunaku lusobola okubeera omwaka mu kibalo kya Katonda olunaku luyinza okubeera emyaka 10 kati osobola oddufuula omwaka ennamba ya 40 baamala ku lutale ennaku 40 Museveni abadde abuutikidde Uganda emyaka 40 Dawudi olwesowolayo bw'ati n'akuba akasajja enkeera waalwo okuba eno amukuba mu ssuula ya 18 amini ya 17 tutuuka mu ye 18 nga miranga mu ye 19 agamba mutte Dawudi twasoma essuula eye 18 n'eye 19 eya Samweri ekisooka olunaku olwaddako twali tugamba Uganda tuli investment ya Katonda